mutambuze bwentyo mwebale nnyo mwebalire ddala lindako I want buli omu yeyanjule naye mu kiseera kino njagala n'okubategeeza nti kyetuvudde mu buvumo kuwa Kiyaga atukiikire. Kiyaga ono w'amaanyi nnyo mu Parliament era njagala mumulabirenga ddala. Abagenyi baffe abazze okuwerekera mukulu wange munnamawokota wano tubuuza nti wokota yenze Kiyaga Hilary Innocent yenze Shadow Minister wa Arts and Culture. N'olwekyo mu buufu obwo ndi mutuufu okwogera ku mukulu wange Katolubwama mu ngeri ya arts kubanga mwe tuwangaalidde mwe namumanyira ate mwabadde antambuliza n'okunnamula. Honorable Katolubwama nga mmaze okuyingira Parliament yampita n'aŋŋamba Kiyaga waliyo ensonga gye nvudde mu Parliament nga tetugikozeeko. Ensonga eyo tetugikozeeko olw'ensonga nti togikwatako yatumalira obudde bungi ne tutatebolinga ensonga eyo nga ya copyright okulaba nga abayimbi bannakatemba abayiiya bafuna mu ebyo bye bayiiya. Era na consultinga okuva mu kibiina kyange ekya National Unity Platform. Tuteeke engalo ez'awamu nga twaniriza minisita waffe owa defense Honorable Vincent Bamulangaki Sempijja. Sebo tusanyusa okulaba mu kitundu kino. Fadhal Sebo tusanyusa okulaba. N'olwekyo ngenda kubeera mu bufunze. Ensonga ya Katolubwama abayagadde nnyo art naye akimanyi
nti ba artist tebafunamu ebyo bye bakola. Era njagala okwebaza abaka ba parliament badda emabega wange ne bampagira parliament n'empalivu okukola ennongoosereza ku copyright law. Naye obubaka bwange bugenda nnyo eri ba artist mwenna abali wano, abayimbi abali wano, bannakatemba abali wano. Ekirina okutereza ati bakiyita polise. Abakulu bano abatukyalidde ba MP balambulukufu bali ready okutuwagira okulaba nga ati streamliningibwa tufunemu ebyo bye tuyiya. Naye ffe ba artist ffe twesuddeyo okuva le bampa okugenda okukola ennongoosereza. Ba artist n'emitimbagano gyammwe saabalaba. Buli omu yasigala apostinga shows nga bwe zigenda mu maaso, naye ng'ekirina okutuyamba copyright law. N'olwekyo ndi wano okubasaba ba artist nga tetunnagamba gavumenti etuwe ssente, nga tetunnesembereza ssente za gavumenti. Tuli bagagga ate tuli bagagga nnyo. Ffe tulina okusooka okwewagira bano bannamateeka batulabe nti ffe twewagidde, batuwagire okusinziira ku be balina okutuwagira. Katolubwama yavaayo lwatu n'agamba Dr. Hilderman ndi mabegawo. N'olwekyo mbasaba ba artist bannange twewagire. Ekirina okutuyamba si genosale, ekirina okutuyamba si president tuwa ssente na bisawo bya ssente. Bangi babawadde ssente, temulina kutula solo za ngatto ne mumanya nti mukutudde solo bina okuba obulungi, wabula tulina okulaba nga tutereza industry ffeffe nnyini. Tufunye omukisa, waliwo omuzannyo gwe balanga wano ogwa ceasefire. Katusuubire nti ate si gwe gwatutta muganda wange Katolubwama, kubanga yabadde si ceasefire. Wabula engeri gavumenti gyeri wano tugisaba ki? Tetubasaba nti abatuukiridde gwe muba muwa ssente, wabula twagala mukolenga gavumenti mumanye nti industry eno eri established yeetaaga ki. Katolubwama bye bibadde bimuluma nga tugenda ne tudda mu parish development model, naye nga art industry ya setting dda on. Oyagala John Sega wakutegeeza ekyokutegeera nti art industry eri established. Oyagala Abe Mukibi akole ki okulaga nti art industry eri established. Oyagala Maureen n'atuma ayimbe luyimba ky'okutegeeza nti art industry ya kabi. Ye gwe bw'owulira ba Jay-Z nga bagamba be basinga obugagga mu nsi yonna, tekikuwa mantu na buvumu kutegeera nti eyo industry ya kabi. N'olwekyo ffe tetwagala kutuwa busente bwammwe, ffe olwedde tuli bagagga, wabula twagala amateeka gaffe nti Katolubwama olwaleero ye best selling olunaku okuva lwe yafudde. Family eno singa teyeetaaga mabugo, ye most selling kati ku mitimbagano gyonna, naye family tegenda funamu. Dimintiri yabamukubye ku buli every radio station, naye Katolubwama tagenda kufunamu. Ffe bye tubeetaaza bannyabo ne bassebo. Njagala kukoma wano nga nsaba gavumenti ebeere redirected wa weebeeteeka ssente. Ababatuukirira bwe baba nga babuyabuya nga bye babategeeza bwe mulina okuteeka ssente nga babuyabuya tebategeera, muyite ffe tumanyi art industry wawe mulina okuteeka ssente. Ssaabasajja Kabaka wangale. Ssebo weebale nnyo, weebalire ddala. Omubaka Teddy Nambooze owa disitulikiti ey'Empigi. Omukama mulungi obudde bwonna.